Embozi ya Hajji agambibwa okukwata omwana ow'emyaka 14 etandise okukyuka. Wetwogerera ng'etandise okukyuka, abaana jjukira baavaayo ne balumiriza taata waabwe nti yakwata muganda waabwe. Naye kati ate abaana batandise okulya mu bigambo byabwe. Abaana bavuddeyo ne beefuulira maama waabwe. Bavuddeyo ne bagamba nti maama waabwe ye yabawa ebigambo eby'okwogera era ye yabakaka babeere nga balumiriza taata waabwe. Wuliriza bulungi emboozi eno, katusooke tukuwe omwana asooka. Dadi wange ansonyiwe kubanga nze avuddeko bino ebizibu byonna. Omwana atandise okuba nti nno yeetonda nti yavuddeko ebizibu bino byonna era asaba taata we ali mu kkomera abeere ng'amusonyiwa. Omwana ono katumuwulirize bulungi, y'omu ku baavaayo okulumiriza taata waabwe nti munnange yakwata muganda waabwe. Dadi wange ansonyiwe kubanga nze avuddeko bino ebizibu byonna. Singa saamulumiriza era singa tebiriiyo. Afiiriddwa ekitiibwa kye, abantu kati bamulaba bubi. Naye dadi nsaba kunsonyiwa. Kuba bino ebintu byonna bivudde ku nze. Nsaba onsonyiwe. Siddamu omuntu ne wankola ki awaba wankunzita, sijja kuddamu kwogera bisitalinaako bukakafu. Omwana kwe kw'okwetonda kwe ng'agamba takyaddamu kwogera by'atalinaako bukakafu. Era omwana y'omu ayina by'alumiriza maama we. Yaayina bu vidiyo okuba yatukwata bu vidiyo ye bw'akozesa. Yabakwatira waka? Yatukwatira waka. Naye akooli takassaayo, assaayo kange. Akaani? Kuba yatukuba babiri ne Shima. Naye akozesa kange ke yankuba. Akooli Shima takassaayo. Akashima kali. Byonna byebimu. Mwenna yaboogeza gwe ne Shima. Mwenna yabagamba mwogere ekigambo kye kimu. Ashima ye yayina birala. Naye byashima tabiteekayo? Tabiteekayo. Kati taata ono ekigambibwa nti yali akozesa ebiragalalagala. Kituufu si kituufu? Si kituufu, dadi tabikozesa. Maama alumiriza bbaawe Hajji nti akozesa ebiragalalagala. Jjukira maama yatera okubeera ne bbaawe. Naye kati omwana ye avuddeyo n'agamba nti dadi takozesa biragalalagala, kati tutwale kyani? Awo naawe nkulese obeere ng'ate osalawo. Nti yali akozesa ebiragalalagala. Kituufu si kituufu? Si kituufu, dadi tabikozesa. Kati twagala tegeera wavudde ku ki ate okukyusa ebigambo byo nti bye twalabye mu katambi. Nze okwogera ebyo biri. Mami, nali mmanyi mami agenda kundekayo nsome. Nga kye mmanyi nti ngenda maliriza emisomo gyange. Naye tekyasobose. Saatudde bibuuzo lwakuba bino ebintu. Naye dadi tabikolangako si bituufu, nali mmuwaayiriza. Okay. Kati taata we waka abadde abeerangawo, abadde tabeerangawo? Abadde abeerangawo. Olumu ng'asiibawo. Kuba bagamba nti ate akola Sudani. Ewaka? Nti taata wakola Sudani. Nanti ayinayo emyezi. Waliwo emyezi gy'amala eri n'eno n'ajjayo okwo. We twagenda eri e Kajjansi nga twakagendayo. Mami kennyini yatugamba. Hajji yandeka mukali akayumba ka waggulu era takimanyi nti ndi ne wano. Oyo ye mwana. Yabyogera ng'amanyi nti anaasigala asoma. Bannange, poliisi katulinde by'eneebanga ezudde. N'ekibuuzo kyange kiri nti, omwana ono ayinza okuba nga kati byali mu kwogera era akakiddwa kuba nti n'amenyawo bye yasooka okwogera. Ng'aba waliwo abali emabega w'omwana ono nga bamugamba nti, gamba nti taata wo teyakikola. Oba omwana munnange bw'alabye nga taata we ali mu kkomera ate nga si bituufu, n'avaayo abeere nti nno
alambulula ensonga era ng'awa obutuufu bwazo. Ekyo nno teri akimanyi. Kiyinzika okuba ng'omwana ono baamukasa okwogera bino oba si kyo ng'ayogera mazima. Tukyalinda poliisi ekole okunoonyereza okwayo. Waliwo n'omwana omulala avuddeyo n'alyoka agamba nti Hajjati ono oba maama waabwe ono yali asibisizzaako ku taata waabwe. Mwadu Kampala jeli. Mama wako na chini? Nata disaye minga. Mwadu chini na chini? Mwadu ao shabab kuyekela kubwa ngabu sila amu. Anya mwadu wala yu? Mai mamo yu ya tuwala yu kesi. Hajjati mbu yali awa iliza koku Hajji. Mbu munange wa ao shababu. Okusinzira ku mwana ono. Katuulirize bulungi. Tata wa sayininga divorce. Mwadu Kampala jeli. Mama wako na chini? Nata disayininga. Mwadu chini na chini? Mwadu ao shabab kuyekela kugwa ngabu sila amu. Anya mwadu wala yu? Mai mamo yu ya tuwala yu kesi. Soko chitereze bulundi kukamu ugando za? Mai mamo. Nati ndalipu sumero. Then when I came out, I had. Mai mamo yu nini ya kula chini ya lope yu kesi. Era since then that one shabab neva musiba. So they separated I think for something like years. They took years ngatebali bonna neri libatu alanga weeks boka never down, but this time they took years after that incident. Then atao tugenda ulira then she back my dad na mudira kati mukumudira. My people were opposing. Mkazi nakula kati ali money minded bitima kusaba sent or wako service akutunzisiza wantu because this place was so big. This place was? Yes, wane waka wana wali wane wakadu wanoni? Ene manji yonane bagenda watunda kwa portions. Ani atunda? Haji atunda. Nga kweshe vawa? I think ene woyo mama wange because he does everything for that woman. Biebyo byetuna batufunyewo tujagenda maso lokuba tina ate tubikuwa katusoke tuddukeko ewa Pastor Lozias Bujingo avuddeyo munnange era naddamu okuwalampa Teddy Bujingo. Avuddeyo naddamu okuba tina ate awalampa Teddy Bujingo agambye nti munnange waliwo abantu abamu abamutuukirira ne balyoka bamugamba nti wakola otya okusalawo n'olaga abantu Susan Makula ate nga wayina omukazi. Pastor Bujingo manyi kyazzeemu katubeere nga tubikuwa uliriza bulungi. Jjukira ono abadde mu lutalo ng'agamba nti baamuggyako abaana tebakyamulaba. Abaana be baagenda ne Teddy Bujingo. Kaakati ate wulira emboozi gy'ayogera ku maama waabwe. Waliwo edde nnyo eyambuuza naye wagguma otya n'ogamba abantu nti Susan wuuno ye mukazi wange. Ne mbuuza nti ekizibu kiriwa. Gwonkakaatikako naawe mutwalo olabe. Statement okuva ewa pasta agamba nti gwonka kati kako nawe mutwale olabe. Mama kitegeeza Teddy yali mubi nnyo. Katuddemu tuwulirize statement ya Pastor Lozias Bujingo wano agambye atya eyamugamba nti lwaki yalaga Susan Makula yamuddamu atya. Gwonka kati kako nawe mutwale olabe. Otyo? A man equals his decisions. If you can't make a decision, you are a loser. Okusala woko kwe kukula gobo li mama gezo batolina. Inate wepanki langa kumutu asazeo. Nonya nawe bibyo byosala wo. Otyo? Wama gezi gaze. Gaze.
Bagabagaze kubira mukame engale za amani. Kubengalo. Yambo zano yali mtu mukuru. Ni wasala wote yano gasuza ni uno. Atene bali bavuddeyo ngabali mpakaze bavabu. Ngaje bavudde mpakaze bali bali mungabaga babu jingo mwenzi. Echi chiyakoze techiliyo. Katomu kubona ababu uzanti. Mwamu vumbu debu vumbu zinti. Ayakala Suzani. Mwamu teka kuchisengi. Katine mulioka mumuoge zanti. Suzani. Ngeri chige mchaba wachiti ya. Haya yogera yeka. Katolina abaganti. Katimuli tulindero muna yogera ababu. Ngeri yaso mulo kubina. Oyogerani. Oinaba sato yuzo kujia yomu. Abantu baba kubira masimu ku radio ne bamugamba tumira ko omwagalwa abantu mutumira nga yogere irinye. Irinye angali like enkalu akitegedde. Ne nyine akitegedde ti mwagala hane joli yonna kwagala nyina nga nti ekintu ekirike enkalu kiri ki? Mention the name. Naga twachi kanya ako sibya public. Kati ya tukiriza mwogere. Zeto neri janga koko la mwenziwa. Neze mwembanja gali chintumbancha agara. Agambye, Pastor Lozi ya Swijingo, wabaya gali chintu wabaya chagala. Ate wabata chagala, tosobola chimu sibako. Statement yeno jiuli dize bulunji. Zeto neri janga koko la mwenziwa. Neze mwembanja gali chintumbancha agara. Otio. Atabe mako ye chintu tonkaka. Kubanga siku wa chinta andikira. Oboli mwama gezi zikubile waguru za mukama siza. Zikubile waguru. Banange. Katukoma wolu na kolu. Alero bade ku Newspark channel. Subscribe, inga, like, inga, teleka, baka wa comment section. Wela bulungi. Wela ba.